Butelevu oli ku Soul TV program omonyo ku macha yegenda maso kwaniriza natera enkyalero mu kitundu kino ekyebyobufuzi ebyobukulembeze amanya zetu Simapolo omutestesi nkwaniriza kubuza konti mwasuze mutya basebo ne banyabo abekumidde ku munyo tuddayo mu byobufuzi kutunula ekisabwe butya bwe kiyimiridde wakati mu kalulu akabindabinda bili abiri mugumu enaku tezikyawera 30 tugende tulonde abakulembeze bafe abanatwala mu myaka 5 ejiddako sanja ekyemyaka 5 ejiddako nolwaleero tuzeeyo okutunulira embeera nga bweri akakiiko k'ebyokulonda kaweebwa obuyinza okuyita mu ssemateeka okakasa nti kategeka okulonda okuli free and fair wetwogerera akakiiko k'ebyokulonda kyekitongole oba ye patemu esongeddwako enwe n'ebibuuzo ebiwerako mu ngeri gye kategeseemu ne gye kakuttemu ensonga zino ez'ebyokulonda mu ggwanga Uganda oluvannyuma lwa abamu okusingira ddala ku boludde oluvuganya gavumenti okwemulugunya nti obaolyawo mwandibeeramu kyekubira mwandibeeramu obaolyawo okukwata ensonga mu ngeri etamatiza ekyaleero neyigattiddwako munnamateeka mwami Martin Muhumuza ava mu Muhumuza Kabuusu and Company Advocates tugenda kutunula ensonga zino ez'akakiiko k'ebyokulonda butya bwe kakutte ensonga zino ate twongere n'okwetegereza n'okubuuza ebibuuzo butya ensonga ezo bwezisobola okukwatibwa. Kanyalirize mwami Martin Muhumuza sebo oli ku Soul TV program omunyo ku macha so kubuuze ku batulaba nga sinabuuza ku batulaba nsaba onzikirize Soul TV etukebedde bulungi kirwadde kya covid n'otusanitizing akantu kano kansoke nkajjeko. Amen. Balaba Soul TV omunyo television gaggadde tusanyuse nnyo okubalaba naawe Apollo atukyazizza nkwebaza olwotukyaza oba oliawo tubeeko ebigambo byetwogera ebigatta ku ggwanga. Okay. Atulaba ku Soul TV neera twegattiddwako omu ku beesimbyewo ku kifo ky'omubaka wa Parliament ku lwa Lubaga South wano mu kibuga Kampala mukyala Eugene Nasolo buuza batulaba. Abatulaba nsanyuse nnyo okubeera ku Soul TV eno gaggadde sooka okwebaza omutandisi waayo Pastor Bujingo nabona bakola nabo nawe mwami Apollo nga mwekutwalidde ate nyongera n'okulamusaako abantu bange bonna bengenda okukiikirira ab'emiruka 8 aba Busega gyengenda okubeera olwaleero aba Nateete Mutundwe Lubaga Mwenva Kabowa Ndeeba Najja ne Najja tu abantu e Lubaga South neyanziza okunyanirizanga omukwano gwe munda ze yonna gye ntuuse ate ne gye sinnatuuka ngenda kujja mwebale okulaga obumu mwebale okulaga nti ddala muli beteefuteefu okutambula n'enkyukakyuka ate n'okubanga mulonda Nasolo ng'omubaka wammwe. Amina. Program omunyo ku macha bwete bwetandise enkyaleero ensonga z'akakiiko k'ebyokulonda Council Martin Muhumuza akakiiko k'ebyokulonda kakoze omulimu naye era ebibuuzo bikyaliwo bingi simanyi nga tutandika program osobola okwogera ki ku nkwata y'ensonga akakiiko bwe kakutemu ensonga zino ez'ebyokulonda kuva ku lunaku olwa nominations okutuuka wano wetutuuse. Webale nnyo mwami Apollo ebirowoozo bino byange bino ngenda bikola nga munnamateeka atalina bias mu constitutionalism n'eddembe ly'obuntu human rights n'eddembe ly'abakyala amanyi kikulu nnyo ekyo nze nagwa nnyo eyo kulwanira eddembe ly'abakyala n'abaana ne ssemateeka siri munnabyabufuzi njagadde nnyo okukola disclaimer eyo naye mwami Apollo processes zino ez'okulonda nga tetunayogera kintu kyonna abantu laba kye balina okusooka okutegeera waliwo principle enkulu ssemateeka ali waggulu wa buli kimu ekyo ndowooza tukkaanya tulina principle mu luzungu tugamba the constitution is sui generis
sui generis kitegeeza in a class of its own. Ekintu kyonna kyonna ekigenda okukolebwa tolaba nti tuli mu kulonda okulonda kuno kuli wansi wa ssemateeka ssemateeka ye wa waggulu kakati mu ssemateeka tulinamu component enkulu ennyo component ey'eddembe ly'obuntu. Mwami Apollo buli lw'otunuliranga process kakutandikira wano ku mulimu we tuli ne bwe tuba tetunnalaba seero zitya solo tezeekola bwe waba nga waliwo human right violations n'ebirungi byonna byekola bijja kukola ki bisaabulukuka kati okuddamu ekibuuzo kyo kyombuuzizza mwami Apollo process ey'okulonda tetandikira na ku nomination nze kansooke nkuwa ekyange nze ndowooza akakiiko k'ebyokulonda kalemeddwa nkasaamu ekitiibwa naye kalemeddwa mandeeti yaako ekalemeredde ekayinza obuzito. Waliwo processes nyingi ezirina okubeerawo nga tetunnatandika na nomination. Mwami Apollo kyekisooka okugeza nga bwe nkugambye mu ssemateeka waliwo eddembe zituyita non-derogable rights, waliwo eddembe eritagibwa ku muntu okugeza omuntu awezezza emyaka 18 okulonda okwekubira akalulu ke eryo ddembe teryasobola kukola ki kuli kujjako. Mwami Apollo tutandikire mu time y'okuwandiisa abantu deadlines ezaateekebwangawo akakiiko k'ebyokulonda. Waliwo ekibuuzo kye tuyina kati omwana awezezza emyaka 18 leero mwakirozinga okuwandiisa omwana awezezza emyaka 18 leero mu January kiri mu mateeka omugaana okulonda kansooka enkizeewuwo nga nkyali ku process. Mwami Martin ssemateeka actually takola yeka akola ne amateeka amalala nga Electoral Commissions Act, Presidential Elections Act, Parliamentary Elections Act. Amateeka agabiri gensembi okwogera ku galambika ekiseera nti akakiiko k'ebyokulonda kajja kutegeka ekiseera ekyokukola activity eno neeno neeno. Era n'ekiseera ekyo kyogerako kyagalibwawo dda. Mwami Apollo kankugattire osobola challenging amateeka kyogambye kituufu ssemateeka lyetteeka ekkulu. Amateeka gonna agakolebwa obuyinza bwago gabujja mu ssemateeka era ssemateeka alagira nti etteeka lyonna singa likolebwa nga liviolatinga ssemateeka liba null and void libafu. So kakati amateeka gano amalala bwe gakolebwa nga gajjawo eddembe eriri mu ssemateeka etteeka lino libafu. Mwami Apollo tulaba ensi nyingi ezifugira abantu mu biteekateeka ne wano tulina amateeka mangi agasaziddwamu ennyingo ezimu ne zijjibwamu Public Order Management Act. Kooti ya ssemateeka yagamba etya naye etteeka eryo lyayisibwa Parliament lyali ttuufu mu ngeri gye lyayisibwa naye bakugamba ebiri mu tteeka lino ate bimenya ki ssemateeka n'olwekyo biri expunged. Kakati kyekikwalifayinga kiri ekikyo ekintu kyonna ekikolebwa nga kijjawo ssemateeka kyeragira kiba null and void. Mwami Muhumuza tetusobola kukanya nti etteeka terisobola kubeera perfect si y'ensonga lwaki wabeerawo n'entegeka ey'okwamendinga okwongera okulongoosa. Tolowooza nti oba oliawo kyoyogerako it's a case of discussion and probably amendment in future. It's progress. Apollo nzenga constitutional law. But these laws are not cast in stone. We know. Waliwo ebintu ebimu ebitakubaganyizibwako birowoozo ebintu ebikwatagana n'eddembe ly'obuntu eddembe lyo tulijja wa Katonda. It's out of the way. Tekikubaganyizibwako birowoozo. Mwami Apollo okuba nti oyina eddembe to be heard kube ku mulimu wano nti bw'oba nga waliwo kye tukusuubira Apollo yalabika atuuka late before the company takes a decision ssemateeka alagira Apollo muwe fair hearing. Kakati company kunne bw'enaakola etya obulungi bwayo naye nga tekukuwadde eddembe eryo ssemateeka lyekuwa process yonna. So you're saying null and void. The right to vote. Yes, it is threatened. Ekyokubeera nti kakiiko kaggalawo ng'ekiseera kikyaliyo waliwo abaganiddwa oba eddembe lyabwe lyalenyeddwa mu mbeera eyo kyogamba. Yes, kyeŋŋamba njagadde okulaga before ekiseera ekyo kyandikomye ddi
Kyanditukidde ddala ku lunaku olw'okulonda. Constitution yegamba omuntu awezezza emyaka 18 akkirizibwa okulonda. Ekituufu kyali badde nti omuntu awezezza emyaka 18 era mu projections zaffe ne gavumenti mweziri omuntu yandiweredde direct. Naye n'ekyokubiri mwami Apollo ndi tutunuulire njagadde okusooka eri nkulage n'endala omanyi tugamba naye katono bwana Mumuza nanjagadde mukyala Nasolo asooke naye atuweeko endowooza ye ku nsonga yennyini that particular component then ojoyongerezeeko. Ku nsonga eyo nze mu kulaba okwange tulina obuzibu nti gavumenti eno eriko erudde nnyo mu buyinza neva nekumulamwa. Jjukira nti omukulu ono amateeka gayogerako gavumenti eno erina abawabuzi. Gwe weebuuze abawabuzi abatasobola kuwabula gavumenti eno ng'ebaga amateeka ago oba ng'eteekawo ng'akakiiko kwekulonda kandi badde kyemmanyi kalina bannamateeka baako ebbali abasasulwa omusimbi ogw'omuwi w'omusolo naye nga tebasobola kuwabula ate ng'ebintu babimanyi. Kyova olaba nti ffe abazze okuweereza tusanze obuzibu okunnyonnyola abantu nti mu Uganda empya byonna ebintu bigenda kutereera kubanga abantu baggwamu n'essuubi. Emyaka 2 gye mmaze nga ndi mu bantu b'e Rubaga South nga ngezaako okubalaga nti ebintu bisoboka okutereera singa beevaamu ne baleeta enkyukakyuka kubanga ebintu byonna si mu mateeka nga oba constitution etaganjuddwa emirundi mingi ate naago agasangiddwa agatataganjuddwa ate nagwo era tegasiddwa mu nkola. Nze njagala nve waggulu nga ngamba bannayuganda oba abantu bonna abatulaba nti kyekiseera tusituke. Tewakyali bano tebakyalina moral authority, tebakyalina eyo will ey'okugamba nti bakole ebituufu. Tewakyaliwo kikolebwa nga kituufu bo bakola kimu ngeri ki gye twesigaza mu buyinza. Kati byonna ebintu ne bwe bidobonkana okutuuka wa bo tebakyafaayo. Mukyala Nasolo wandibanga onenya abali mu buyinza naye tujjukire oba naawe okimanyi nti gy'olaga mu parliament eweebwa obuyinza okubaga amateeka. Mbadde ndowooza nti obaoliawo gye wandinenyeza parliament gy'ogenda okuba nti tetunuulidde ensonga nga zino ezikwata ku ddembe ly'obuntu ate neekola amateeka obaoliawo nga council bw'ayogera. Nze nkimanyi bulungi nti amateeka agayisibwa mu parliament kati agayisiddwa parliament eno gye tugenda gyeri mu kuggalawo ekisanja kyayo gabadde tegayisibwa ku lw'Abannayuganda, gabadde gayisibwa ku lw'ekibiina ekimu, gabadde tegayisibwa ku lw'Abannayuganda. Onenyaani awo omukyala Nasolo. Kakati ensonga eyo waliwo abantu abalya mu Bannayuganda olukwe be bantu abasibwamu obwesige okutwalibwa mu parliament. Kati ensonga eyo nze ekiseera kino ennaku kati tulina ennaku nga 24 oba 22 ng'oggyeko ennaku 2 ze baatuggyako okuba nti nno twetukomya kampeyini zaffe ffe tubala 22 naye omulonzi ayinza okubala 24 naye singa Bannayuganda bavaayo ne basibira ekikookolo buli muntu yenna eyayimirira mu parliament n'ayisa amateeka agatayamba munnansi. Kubanga kino ekintu kye tulimu parliament kono ddene nnyo ku biki ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe. Buli lw'okkiriza okukugula ne bakuwa ssente okyuse endowooza entuufu gy'obadde olina oba olidde mu ggwanga lyo olukwe oba olidde mu bannansi olukwe oba olidde mu bantu abakulonda olukwe. Alright. Tuli ku Soul TV program omunye ku makya egenda maaso amanyize tusima Apollo. Tuli ne Council Martin Muhumuza munamateeka nga kuguse nnyo oba atunira nnyo ensonga ya constitutionalism and human rights ate tuli ne avuganya kubaka wa parliament ku Lwalubaga South mukyala Eugene Nasolo mu studios okutunula ensonga nga bwe ziri okusingira ddala akakiiko kulonda ke kali mu ndabirwamu enkyalero
butyabeka kute ensonga zino ezibyokulonda nga kalulu kabindabinda enaku tubalambale tutuuke ku lunaku olw'okulonda naye ebibuuzo bikyaliwo bingi bamu babuuza nti akakiiko kali kuki ensonga zino kazikute bulungi kali ku mulamu omutuufu oba nedda kyekitulese enkyaleero naye tuteekwa kuwumulamu ndowooza bwe tuva mu kuwumulamu awo tukomewo ne kanso muwumuza abadde akyalina bingi byataganjula ku ddembe ly'okulonda na butya oba oliawo mukyalimu ebirumira erudda eyo katuwumule bwe tukomawo omunnyo ku makya gugenda mu maaso. Soul Television, Femunyo. Muterevu oli ku Soul TV program omunyo ku makya yegenda maaso amanye zetusima polo mu studios ndine Council Martin Muhumuza constitutional lawyer tuli ku nsonga y'akakiiko kulonda songa ate tuline esimbyewo ku kifo ky'omubaka wa parliament ku lwa Lubaga South constituency Chala Eugene Nasolo okutunula ensonga z'akakiiko kulonda butyabeka kute ensonga y'akalulu ne entambuza y'emirimu mu kakiiko n'amateeka gagamba ki ku nsonga eyo. Kanso Muhumuza genda maaso obadde oyogedde ku ddembe ly'okulonda nti oba oliawo kyekimu ku ebitaatunulirwa mu nsonga ya ssemateeka n'okukolebwako ennongoosereze naye ndowooza ekyo tusobola okukivaako obadde olina ensonga endala gy'oleesawo kuba kyeŋŋambire tukiveeko kyekyokubeera nti ssemateeka tasobola kubeera well it's eri supreme naye era tasobola kubeera perfect it's work in progress ebimunga ebyo tubirindako oba oliawo tuliterezeeyo maaso gye tulaga. Yes, Apple katono nnyo nga sinnakivaako ekikudamu akatono agreed ssemateeka ayinza obutaba perfect it's work in progress naye eddembe ly'obuntu liri perfect. True. Ekyo tulijja wakatonda eddembe ly'obuntu tetulijja na mu ssemateeka. Apple, your right to life comes from God. Ssemateeka ebirala byonna tuyinza okukubirira naye eddembe ly'obuntu. Okay. So, but then to get a post nomination. Yes, post. No, but even on the nomination day, okay. Apple, one of the most important things, the justice should not only be done, but must be seen to be done. True. Apple nebuba emirimu gye mirungi gy'okola ku soroti tekyetaaga ogende ku geeti ng'ogyogera kijja kulabika n'ekijja kulabika n'omuntu asemba wansi agirabe. Apple, look at the nomination day twalina omuntu gwe banominatinga nga tali mu ngatto. Patrick Oboya Muriat and the Electoral Commission never saw. No, bachiraba. Never saw in a sense. Okay. They never acted. Yes? Kubanga at that level, omuntu yeesimbyewo gw'omubako n'obuyinza. Mu state yeyo omuntu a person contending to be a head of state. Yajja tali mu ngatte suuti eyulise. In that case, Electoral Commission yandikoze ekisoboka, ekiri practical. No, at Electoral Commission ekyali practical. No candidate waayo yali alina okumubudaabuda. Yali alina okumuzza ebweru etegere ekimubaddeko. Yes? Kubanga ali mu mikono gyayo. Muntu kyovula bamuwa security. By the security eyo gye bakuwa. Oba ogyagala oba togyagala olina okubeera nayo. But Apollo, let us look again. Candidate y'omu bwe yamala nomination yagenda n'akuba olukungaana e Munyonyo. Don't so? No, yali meeting. Whichever, call it. We can call it food, we can call it mere, or what, but there was a gathering. Yeah. And the people were more than 200. I'm not That sure is about it. that. Amawulire gaali ku Soroti. Fena tu Soroti yatugula amaaso. Apollo, the next candidate, was thrown into a police van. Electoral Commission. Have we leveled the field? Kyenkugambe, justice must not only be done, but must be seen to be done. Abantu ffe abali n'abawansi tugenda kuluzinga trust, actually twaluzinga trust mu kakiiko. Then look at the post. Look at the post nomination. Tuyina Apollo, tubali tulaba amawulire mangi nnyo. Tuyina abantu abeesimbyewo abagaaniddwa okugenda okukampeininga mu bifo.
abaganiddwa okusula mu zi hotel naye nga tulina n'abalala abafukamira ne bagaba t-shirt nga bakuŋŋaanyiza abantu 10. Justice needs to be seen to be done. Akakiiko k'ebyokulonda, I've waited to see. Council, what is it doing? Council, akakiiko k'ebyokulonda kakozeewo distinction. Waliwo okubeera nti twogere ku ba presidential candidates nga candidate w'NRM, candidate Museveni ye bagamba nti uno akola nkuŋŋaana ze ziri organized bulungi, meeting abantu batonotono abatudde obulungi, waliwo social distance n'embeera bwetyo, naye era ne kusinziira ku SOPs ne guidance ezateekebwawo nga okulonda campaign zitandika, tewetaaga kukuba processions ngamba according to SOPs, tewetaaga kuŋŋaanya abantu olw'embeera eriwo mu ggwanga Uganda. Simanyi lwaki ate byonna bigase lumu. Tolabawo njawulo mu ntegeka eya candidate wa NRM ne bacandidates bana bafunye obuzibu no, Sunday agade twogere ku individuals. No. Debate yaffe tuba tugikkanyiza, but let us look these at are the principles in this particular issue. Let us look at the okay, let's go that way. Apollo agreed. Is it the reason? Because it is common knowledge to a procession to Zireke. Apollo, has some presidential candidates been denied to go to radio stations? Okay. That's it. Have they or have they not? They haven't. So, okujja ku TV oba ku radio waliwo SOPs z'obomenye. Apollo wano tumenye. Not really. Yes? Sleeping in a hotel. Waliwo candidate abaganiddwa okusula mu hotel ngo buyinza buba kuba RDC. Not so? Yeah, true. Yeah? True. It goes back. Who appoints the RDCs? Okay. It goes back before you take it off. Mbale njagala kuwa puzzle. Give it. Why we cannot have any more trust? Tunulira omuntu akola decision ngeno electoral commission. Who appoints the electoral commission? You know, it starts from there. Okay. Yeah? Having a leveled ground, respect of human rights, yeah? A free and fair election. We must have an element of justice. Netwina candidate yomo yalonda ref. Yawa ref budget. Parliament yekibiina kya candidate yo yeyisa budget. Let's talk in fact. Apollo assault is way above that. Parliament approves. Which Parliament approves nga babaka basoka bayita ku kyamisana Ntebe. So Parliament approves. So mu incident ngeyo gyoyogeddeko. Yes. Akakiiko k'ebyokulonda mu kiseera kino kandikoze eki ku nsonga bwetyo. Akulira akakiiko k'ebyokulonda yandirekulidde. Oh. Yes. No, byokulonda byandiyimiriziddwa. That's in my view. Olw'ensonga. Yeah? Kuba nawulira akuli akakiiko k'ebyokulonda ng'agamba temusobola tugamba ku resigninga waliwo bye twakola emabega. Nja kuwa example ya kufumba kirungi Eugenia mukyala as I wind up. Waliwo processes nyingi eziyita mu kufumba emmere. For example amatooke. Waliyo okuwaata, waliwo okuteekamu emizingoonyo, waliyo ki. Apollo bw'oba owaana emmere towaana mmere buwoomi oba mmere butawooma. True. Process ene ey'endagala ogyogerako oba ozimanyi n'ozimanya. Kizibu. Wano we tuli luno lwe lujjuliro kati. This is the stand. This is the status of akakiiko kandirekulidde mundaba nga ntandikira ku mukama wange omulamuzi byabakama. In my view yandirekulidde emirimu gimulemye. Then electoral commission yonna yandibadde disbanded. Process eyimirire. Then tufune independent electoral commission nga si yalinnya. Okay. Yes. Nandisabye omukyala Nasolo baako naawe kyoyanukula submission ye eri ku kakiiko kuba ono watulekese wazibu akakiiko kalekulire. Nze nange nzikiriziganya naye ku kyakakiiko kano okulekulira kubanga tukirabye nti obuyinza mu byokulonda akakiiko obuyinza bwakavaako. Waliwo nyini ku nomination day kubanga wetwalabira nti akakiiko obuyinza tekalina kubanga abacandidates baako fwe bwe tumala okunominatinga tubeera
mu mikono gy'akakiiko k'ebyokulonda oba ku parliamentary level oba ku presidential level. Naye bwe twalaba nga abantu bawambibwa, candidate nga awambibwa ng'ateekebwa kabanga lya police ng'agibwako eddembe lye, abantu babamugiddeko ne bakubibwa. Awo akakiiko k'ebyokulonda tetwalabayo na statement n'emu gye kaavaayo nayo evumirira oba egamba nti tugenda kulondoola ekintu kino, era bwe kibaye kyalondoolwa ku kiseera kino twandibadde twafuna dda report okuva mu kakiiko ako. Naye nze ndaba akakiiko mwami Byabakama bwe yandirabye nti ddala abakuumaddembe bamugyeko obuyinza bwe yandirekulidde. Uganda ne tumanya oba okulonda kwongezebwayo ne tulonda omwaka okuva kati Parliament esobola okuyitibwa neteekawo etteeka okulaba erigenda okuteekawo okulonda okusibwamu ekitiibwa, okulonda okusobola okubanga eddembe ly'Abannayuganda lyonna libaweereddwa era ne balondera mu mirembe. Kubanga essuubi ogenda n'olaba nga likuweddemu n'ogamba obanga bakandidates bayisibwa bwe bati. Gwe tunuulira wano ogenze n'ogamba nti waliwo enjawulo candidate omu engeri gy'ateekateekamu meetings ze. Tiwaliiwo candidate n'omu yali ayisizza kirango nti mujje. Kati mpozi ate eddembe lya Bannayuganda okwagala omuntu omu ennyo lye lyagala okubaggyibwako. Kubanga candidate omu yagamba nti olwaleero ngenda yiganga nsimbula Kampala. Akakiiko k'ebyokulonda ke katuwa programs ezo. N'akwata emmotoka ye okuva mu maka ge n'abantu be balina okutambula nabo ab'ekigero. N'asanga road block. Ngati wali gwe yayise n'ekitundu kyalimu ndooza talina nagwamanyiimu nebba abantu olw'okumwagala ennyo ne bajja. Kati ogwo ne guba musango ogumuteekebwako road block ogumugibwako eddembe lye n'abulwa n'aw'okusula. Ate ne bwe yazuukuka ng'abuliddwa aw'okusula n'azuukuka mu mmotoka ye okukumaakuma ttiimu ye baveeyo abaasuze ku gundi mu nsiko baveeyo batuule bagambe nti akati tweyongereyo mu lugendo, nakyo twalaba nga nakyo kimugibwako. Apple nyina katono kenya okugatta ku mwannyinaze. Apple okwasa esinga obulungi campaign nti ebimu ku biragiro ECB yakola nti tugenda mu scientific election kyekigambo ne balagira meet as few people as possible, mukozese media, mukozese TV, radio, meaning ne electoral commission yennyini it is conducting a scientific election. Proceedings bazirabira ku TV ku radio si bwe kiri, but tuyina omukulu wa electoral commission yagamba DSTV, let me not make an advert of a company, naye yagamba PTV yabwe ng'akakiiko yasalibwako emyezi 2 emabeka. So talaba kigenda maaso. So is it in I think that was not true. That's not true. Kyemanyi kyeyagamba nti ebintu bino abadde abirabira mu mawulire abadde tanakufuna formal communication okwemulugunya okwo ndoza kwoyogerako kwa Robert Center Kyagulanyi n'abakubibwa n'abakwatibwa. Yagamba nti abadde abirabira mu mawulire kubifuna mu buwandiike ekyamala nekikolebwa ate n'olunaku lw'eggulo kinategeddeko nti basinkanye okulaba nti no, but regardless katuddeyo katono okuba akadde nako tekali ku saidi yaffe. Oyogedde ku kyakakiiko oba bannakakiiko okulekulira mu kiseera kino. Tolowooza nti nakyo kiyinza okuleetawo crisis oba oliawe esinga nekino ekiriwo ekigenda maaso olw'okubeera nti abantu bano already bainvestinze kinene mu campaigns batuuse baliko we batuuse ne expectations na aspirations ziri very very high, ziri waggulu nnyo. Simanyi oba otunuulidde embeera eyo kuba oli munamateeka Apollo, let me tell you something. Nti bw'okeera enkya ku makya noga nti ndekulidde batuyimiriza okulonda tolaba nti crisis. Let me tell you something, Apollo. There is a principle nzije nzikiririzaamu ennyo. It's a common law principle. You rather set free 99 criminals than convict one innocent person. Yes. Nti bw'olaba ng'eddembe lya muntu omu ligenda kumenyebwa, waakiri ne gurupu eri endala gy'ali bw'oba tosobola kumwawulamu
bonna bakole ki batoleme otakirize eddembe ly'omuntu ekyo nkyogedde okulaba obukulu bw'eddembe Apollo eddembe eryaffe litugyewa Katonda terigula ssente eddembe akakiiko bwe kaba kenyigidde mu kuwagira both mu kuwagira oba mu kulema okukomako ku kumenya eddembe the best ways tusooke tuddewo eddembe kubanga n'okulonda bwe kunaggwa tugenda kusigala nga tweyagaliramu eddembe lyaffe otherwise bwe limenyebwa ne tufa for example then what is the purpose olingaga nti tekisasobola kutereezebwa kati tolede twatuusedda ku breaking point bawaliwo entegeke zigenda mu maaso nga bwe nkugambye tozirina musuubi nti zisobola okutereera basobola okuharmonizinga these differences ne tutambula bulungi ne tumaliriza akalulu kaffe Apollo when you have typhoid you get headache when you treat headache does the typhoid go not really the situation here tugenda treatingako headache eyokuyita for example Kyagulanyi oba Katumba obaani but we cannot take away the typhoid Owekitiibwa Nasolo mbulira oba naawe okkiriziganya ne Council Muhumuza nti ebintu byayononesa okutuuka ku tokyalina suubi mu ntegeke zigenda maaso n'akakiiko bya corona tekasobola okuleeta abantu bano abasowaganye ne bakkaanya ne tugenda maaso n'akalulu Nze ndowooza si bantu tulime kulowooza nnyo ku bantu abeesimbyewo ku bifo byonna kuba ku mitendera gyonna wabala tulowooze ku bannayuganda okutwaliza awamu baweereddwa eddembe lyabwe nze ndowooza institutions eziriwo oba paalamenti yaffe ekyasobola oba ebitongole bye tumanyi ebiwanirira eggwanga lyaffe bikyasobola bulungi nnyo okutuula ne tulaba mu nnaku zino ezisigaddeyo ne tulaba nga tufuna obwenkanya nga bannayuganda baba bamativu n'ebyo ebigenda okuva mu kulonda naye nga tewaliyo kisinga ddembe lya buntu omukulu ono agenze n'aleeta ekigambo ne kinzijukiza eby'omu Bible nti osobola wakiri ote abamenyi b'amateeka 99 naye oleme kusibiramu muntu atalina musango omu ate nga ne mu Bible mwekiri nti Katonda bwe yali agenda okuzikiriza Sodoma ne Gomora yagamba omuweereza we nti ne bwe tunaasangayo abalungi 5 ekibuga ekyo nja kukikola ki nja kukiwonya sijja kukizikiriza ekyo kikulaga nti omuntu atalina musango oba omuntu eddembe lye lina okumuweebwa nga tiwaliiwo kakwakulizo konna kati eddembe lyaffe ery'okulonda omukulembeze waffe ge twagala Kyagulanyi Ssentamu eddembe lyaffe ery'okuleeta enkyukakyuka bannayuganda zonna tulabye lunye nti wonna mu Uganda yonna awatali gamba nti oba mu bibuga nga bwe tubadde tulowooza nti Kyagulanyi alina obuwagizi mu kibuga wokka oba mu Buganda wokka tukirabye nti abantu bayayanira enkyukakyuka n'abali mu gavumenti eno yennyini nabo bayayanira enkyukakyuka tuwe bannayuganda enkyukakyuka ezo ze baagala enkyukakyuka ze bayayanira abantu abalina obuyinza essaawa eno mukkirize nti bannayuganda baagala enkyukakyuka era tuzibawe. Okay, Council, those tuwe from the legal point of view. Engage ekintu kino gye kisobola okukwatibwamu ng'ogyeko ekyokulekulira kuba ekyo kyandibanga kikyali kizibu ne mu nkola zaffe oba mu bukulembeze bwaffe ne mu nnono yaffe kyandibanga kikyali kizibu. What else can be done? Before I come to that, mwanyinaze Egenia nzikanyiza naye in part walo part jesikanye naye omanyi we need to look at the fact tubula ennaku about 3 weeks jakozi no festive time and what kintu ki kyekyasobola okukola tuzze mabega abeesimbyewo bakkirizibwe mu bifo gye baaganibwa okugenda mu bifo bya Uganda we saw it bamuganye eggulu for example ne bamugana ke Kasese ne bamugana wa nibwe tutula tutya ne tukola things on paper practically and in fact tukyasobola okuzzaawo kiri ekyemabega ndi omuntu kubanga erimu ku ddembe erisinga mu kalulu eddembe tulina eddembe eryaffe nawe yeesimbyewo alina eddembe okugenda na freedom of speech and expression tukikole tutya ogamba nti tute bannabyabufuzi bakuba enkuŋŋaana kyere not really kyogere kyeŋŋamba tufune yardstick efaanagana
kyetwalina okukola bye bibiri yes kusinkana ebibiri tewali kuva motoka tewali kuubira abantu ze SOPs well mwina okusigala motoka paka otuke ku venue osinkana abantu ebibiri. Can we adopt that? Apollo, is that practical? Omanyize, nyina akana kange ka myaka 3. SOPs and guidance. Nyina akana kange ka myaka. Let me tell you, nyina akana kange ka myaka 3. Bw'omuteera awo sweet, n'akapapula k'emitwalo 5, alondako sweet. Ye nga tamanyi nti akapapula kano kasobola kugula paketi za sweet 10. Let me, is it practical? So, what is the practical way we can do it the way you are proposing? The practical way is the EC to resign. We extend elections. If it does not resign, what else can we do? What we do, we expect an election that will be highly contested, that will not be believed in, and expect disbelief from people from all walks of life. And say, I don't have any hope. In this, first of all, mu process ate since processing for kitegeza sick believing tuyinza okufuna outcome entuufu. Okay, you're parting short. Ekisembayo gundi esembayo kwa katugobawa. Ekisembayo ekyange nti I think Electoral Commission would have done better now that ekulemberwa na mulamuzi nekiri kyewagambye nti tetunafuna formal communication. Electoral Commission tekolera ku formal communication. Electoral Commission yenanyini ya process. Oyagala kungamba nti abagirimu ba robot. Mbwa amaso ge tulina ganjawulo ku gaabwe, amatu ge tulina ganjawulo ku gaabwe. Electoral Commission has failed in its duties. I think we need to find a solution. All right. Akadde katwala Westibwa Nasolo dashikeriemu obabiri wumba toyogere eri abalonzi berubaga. Okusookera ddala nebaza ababadde batulaba era n'abo abeewaayo okulaba nga tutambulira wamu mu nteekateeka zino ez'okutwala ekitundu kyaffe ekya Lubaga South maaso. Bannalubaga ekiseera kituuse tuve mu kulondera mu lusaagiriro. Oli najja n'akugamba mpa ngende neetereeze n'okwata akalulu n'omuwa. Oli najja mpa ngende ndi bubi n'otwata akalulu n'omuwa. Oli najja n'50 n'agamba bwe nkoye zino enkyo nnonde nkuwa omutwalo. Bannalubaga tetuli bbeeyi ya mutwalo, tetuli bbeeyi ya 50. Abantu abo abajja n'ebyo ebirowoozo tebasobola kukomawo ne baweereza. Kimanyikiddwa tebasobola kukomawo ne baweereza. Mu nsi yonna omuntu ajja ne yeegula na bino na biri tasobola kukomawo. Bannalubaga tulina ebituluma, enguudo embi, ebyenjigiriza ebibi, amalwaliro tetulina ddwaliro ssemalwaliro. Twetaaga eddwaliro ssemalwaliro nga Kiruddu nga Kawempe mu kitundu kyaffe. Bassebo ne bannyabu tulina ebbula ly'emirimu mu bavubuka. Ebyo bye biteeso ebyetaaga okutwalibwa mu Parliament okusinga abantu okugenda okulowooza nti tubagule buguzi oba batugule buguzi. Bannalubaga tweveemu. January 14 Nasolo Uginiya mbeera omubaka wammwe ow'ensonga agenda okutwala ekitundu kyaffe ate Lubaga ku ntikko. Alright, Nasolo Uginiya yesimbyewo ku lwa Lubaga South constituency mu kifo ky'omubaka wa Parliament. Ate tubadde ne Council Muhumuza Martin okuva wali ku Muhumuza and Kabusu Company Advocates atenga constitutional lawyer n'ensonga z'eddembe ly'obuntu zennyini zatunuulira mu mbeera eno. Program omonye ku makya bwetu betambudde discussion egenda maaso. Akakiiko kakoze bulungi kakoze kati akasobola okutereeza wano kasobola okutereeza wali bwe bityo discussion tujja gyongerayo n'olunaku olulala tujja kudda Monday katubagalize olunaku olulungi naye tubajjukize nti ekirwadde kya COVID-19 kikyali nnyo mu bantu ate kiri serious nabo mu ngalo sanitizinga yambala masiki yo naye ekisinga obukulu maintain social distance. Amanye Simapolo tekwa kwebaza abagenyi bange nebaze tiimu yonna eri mabega wa programu ino tubagalize olunaku olungi mwekuume mweraba. Soul Television Femunyo.